Inaku zo mwezi zari kumi, omwezi gwa June gwe mwezi gwa mukaga, mumwaka, nkumi biri kumi n'etaano. Obudde bwali bwakiro, ng'olukungaana lwanyweza ekigambo lwaki Mukama waffe yaddiranga enkungaana ez'okuwonya n'azisa mu bifo ebigazi, awamu ku ttale ly'ennyanja ne mu bifo ebirala ebyali ebigazi. Era ekigambo kyalaga nti Setaani kwe kufa, era kyanyweza ne kiraga nti endwadde yonna yonna k'ebeere ki eba eruŋŋamizibwa Setaani oba emabega waayo baba bayimiridde omwoyo omubi, kubanga Setaani kwe kufa wajja mu muntu aba azze kufiira mu ye. Nti kale bw'olaba ng'ayingidde mu ggwe oba endwadde yonna ng'ekuluma, kitegeeza aba akulumbye afiire mu ggwe. Tekyova olaba ekkanisa yo yasabiranga abalwadde yagobanga bugobi muzimu, tineegoba omuzimu gw'omusujja, tinaagoba omuzimu gwa kansa, nti endwadde ye Setaani ng'alumbye omuntu. Nti ebyo by'olaba bibeera bikuteganya, ye Setaani yennyini aba akulumbye okufiira mu ggwe. Kigambo kyatandika bwe kiti. Bajayo.
magazaji awala na yagamba yabatumuli kisana simu kwa labari kange kujia kisaina msumi na agasasi nekwa banga ya koyo kuwanya abarati na koye nyo na ya jiru kumangadora that
manifestation of the devil. Catch me. That's the devil. That's the devil. You don't have that abundant life. We want you to be alive abundantly. We want you to get life in diversity. Now yet you are again advocating for fever. That's my sickness. It's just a part of the body. That's the body part. Kwezi mbange nyoko kukiri takwa.
kitaba tukubaga omuruki kuba omuruki kusa musosebi wizoku kyasiyo yagwa kompa tokuno kupeza omuruki okugwa gwagwa mugugo tonya chobani era bakabera mpanga tuyo isaye zijiro kupiza kwa kutwa sina kupiza kwa mpanga wa kwa kutwa musoke na hiyo so kolekte ni he came for his eyo mumwaka ki mumwaka bundi yano mukukizo kukuru mumwaka kwe kinana baba je uriko ndiga tisoma isaye zijiro mwezi kwa nozo za mwaka kwe kinana mukama pesa basi akati kunani kwa kukupiza ya kutuwa ya ati akati nga mutumu ulilanga chakulina ya nyonyole wa jifarata ya jifarata ya konsandi ya kupiki nani ya kuzo mwaza kati nozo kwa kumbiwa jake kwa kukupiza kwa nao kwa kukupiza Kabo mubiri akusaze sase kona
Nega daimoni eseka. Okoro mwini mganyo kwa anu kusuru. Kani mwaki. When a fool does evil, you feel his stomach. Na jana kwa tuwa. Kete. Tenya kakazi kani. Nei kana kwa jesu. Kete mwye kofute. Tika tika langa kani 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 Kwa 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 kw
Ya
Thank you.
na ye kigambo cyari cyogero w'Uganda cyo dukunya ngo akuride ibe pa nagabira burundi bakira ngacyo cyari yo sure kutu ganda ganda se cyamu kwasa cyo ko buri kintu ndaro bano ko kaba ku kaza mu kaza runa niya ha mpozi omwana wa Katonda oli yali abulira mu Ruswahili nka Katonda ya mu Ruswahili yabigira mbere Nenga ugele kiswahili kili kenyini mine ke Tanzania. Na yomu sada ya buli la muruswahili nga nao watama nyiru swahili oruhuli la. Uruganda babia ya geza koku mchusiza nga ya mchusiza murugana nga ya muruswahili za muruganda tulimbali. Na yunga nanga watama nyiru swahili oruhuli la. Nga tuli toti gana kuchusi. Nguruhuli la. Nenga tuli swahili luzito. Nga tuli kaka mungu kaka. Nga baruku kumai nga msajia. Mnene wati nga mchota la. Na ya kwane chini, kurao ndaba uzwe yeye mbali kusoroti rozi. Saa mkago kwe chila labo mwala nyirite, na mwetika na mtu wala na mweza msama. Okuguro na yonwene kazi. Nila ya vona hapo, na kitawe ya liya mrekero kukaga msaja nga ataza mumbaru mwene nga yonwene. Ya liya hii mirite kumpi na ango yonwene. Saja sili mwela vya. Kwa vahi sabaki kiliza mkama wato ya gama, zazu uno kubanga mbuli denga olwene vipute kosimusi. Ya tambula ngo msitikari nga. Kumba nga jiro, nga jena mga hafu, kwa nga jena wanyo mzitaru kwa kutabia. Nga takwa kwa mkama hafu ya soyu. Echo na kira kwa. Setani, cheu ni saya, singo kumanya mkabo kusinga wana wana. Aba falisayo, baga mantivote wama nyimu kama hafu ya hafu. Baga mafono msaja sumani na javu. Ya andibanga msamaria. Na ye nisi mjoji agaba. Ore mwana waka tona nwa kuwe nyono. Bamba ngamba
bade mwogera kigambo bizimu ekikubo omuntu teweunya kubanga omubyoyo abadde awo asatayiza gumikiriza kigambo ekyo tovula mati kyekigambo kyogera ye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 
chale mende umugovele dada kwa soka inakenda ya kideta kati umande uwe nyanyaki watatidigwa tuwe nyanyaki watu chikamuja mkama kwa choko usi ya vaza matiri ya lima yesu mjibu na vatu wa sitani vatu kabona ya hati wada ganti ya ma sitani vatu kabona kona biche sitara ko joki mjibu kari ndani ya kebi mjibu ina amba chaka kuna chila choko nyezo kuleba moyo mungu kufanga kubate kuwazo Oye zokulaba, ngeva deva teri mu muntu, mu jemu tamanyi to muntu ona zimwe. Omero kulaba ro muntu ya to. Awonyeze to. Techo te mchewu. Icho kuri tumba mutege. Mukama wake yaka. Imuna te kanse ni konso ro te nako. Munda ko bange mbiti. Mulina. Ya. Nebale tana bakali baba DNA simu. Na abawona. Nemi zimu na jia ya gama na yungu mwati umutu nga wati daimono ama kuru nga daimono ya mwo ya abu ya uwe ya gamba eto na mkuzini kati sicha anu zizo okusabiru mwa sicha anu sorry ya yu wa uganda wa koyo ka daimono ya vade mwa
olusi nga abasajja bamuzaaliramu abaana naye ky'omutwala bw'omutwala olusi nalaba omukyala yali mulungi nyo nga bamusanawo naye najjajjange namusawo muganda natuuka okumwewasiza nambuswala naye ng'obulaba namabiri yabasanawo mamukazi mulungi muso mulungi muzibu naye okubanga omukazi ono emizibu gyajjamwanga ngona eka yabeerawo yamukanikakanikako nawoyawoyakati abantu ago basinana nga basibibwa nga kyetaasa kristo omulamu okulabika basinira abantu bajanaku tolowooza amaato afaanana bwate kubanga eri abasibibwa gwamalayo ow'ekika ekyawo nga ye nga amanyi ekizikizagaliza omubeeza n'abasajja bameka n'omutiŋŋaana nga neeka nga yeebasenga n'obulwadde mulwadde n'obulumya awulira obulumi naye ng'ate ekirate olulumi alina okgolokoka amate emisira olusi ng'agenda nga n'obulwadde obulwadde naye nga yega oyinza okusiŋŋaana akakazi akakazi nga konna kakoluba bwe kati nga kakoluba bwe kati nga nawo katambula n'obuguma bulya naye nga kasezi naye ng'ekiro dayimoni ekadusa emisinde nekaduka emisinde n'obulya ng'obugumba bugenda bukubagana nga sapatu n'ogamba nti ojja kasita ate ye setaani tasaasira kubanga ku sipiidi gwe yatwalira embizzi emigimanyi embizzi zisibamu okuva mu nyanja nga tezisiba omulimu gwatulugunya bw'ati n'ogamba ti yiyo n'omukazi akusaaty emisinde egy'engeri ngeri mukazi watu n'okugwa n'agwawo n'agamuzza enka nga gabuze ng'agenda yenayinayina ayagula nagwabuza omusagaya naye ng'omubi yayinza okumugusa kati ye byona byateekebwawo omukono gwa mukama bwe gulabika osuubira abalinganga kale erimu ekikyanse nakuswala kubanga kuja sabidula omusabide okulumbibwa ng'eggwanga eryomuliraano bweriyinza okulukuka n'ebirumbi eggwanga linaalyo okulwana nabyo ne setaani walumba ekkanisa ya katonda afuka okujja okulwana n'olusisiro oli era tetuyinza kugamba nti toyinza kubuuza nti naye lwaki batulumbi ekyo tobuuza ekyo lwamagezi yenyini akulumbye yalina ensonga mukama ensonga yajogeraga nti omubbi omulabangazi tajjawo bwe okubba n'okutta n'okutta nga toyinza kugamba naye setaani atwalaga atulumbira ti atulumba kutukuba atulumba kutukuba atulumba kutukuba naye nga naye setaani atwagaza ti abaalokoka tobuuza ekyo lwamagezi ensonga mukama kuyatukuka akutte kwomukkiriza akubbeko okukkirizako gweomukkiriza ogende mumusanga oba akuzikkirize n'ekibi kyaleeta gyoli omuze kakati eyiyekola kale olusi nyinza okubeera nga mwogera ekigambo kya katonda ne mulaba omulungi agugumusi ekyo tekyewuunyanga ekyo kyekimu ddala n'okuba ng'oyogera ekigambo kya katonda obulwadde n'awuluuza n'okuba ng'oyogera ekigambo kya katonda omulema n'atambula nga tonabanakolakiakumusala kubanga sigwowe wabula ekigambo kyekimuuza nga musoma bayibuli ti mukama ffe n'agoba dayimoni n'ekigambo ng'akozesa kigambo kyagobesa ng'omwoyo omubi nkulagira omuntu oyo mubeeko mube musoso mugira nga mulungi gwakuaa ng'ayogera kigambo kyekyomuyinza era ekyamaani kale ekigambo kya mukama ffe obusigu obanga kyoyogera oyinza okuba ng'okyogera noga nti gundi gutambudde otya negasa okudde mu mulema nze sinabakusabirako egoeaaa ekigambo kikulu kyekikulu kale olusi bwekyogera omubyango gumuka ekigambo tabaaza nga tekinabakwaka nga tekinabafuuma sesani yeyambisa enzikiza eyo n'abantu yokweso kati gwe bwokyogera oba okimuzikiza temulaba nga kaabenzi nga baga titotubulisa totubulisa babadde wano wansi w'omuti gwe okuyeyo tokyo ngekwenyinyabye twalitonola totubulisa otwagaza ati gwe okubye tokyo nawe owulira ebiyombayomba kati ate okuyomba ku giti owulira n'ekigambo kyaka oyogede ekigambo dayimoni akugumuka oyogede ekigambo dayimoni akankana kati sigwo bireese ekigambo kyekibireese kubanga etooki omusajja tayinza ginyiga ku manjizo neganakwaka era bagiza era byegundi gali awo n'omukazi ngabbeginja gwesimulrusoje dawudi gwe bavuma walinga
atateke taro ya itara ya bezi kote umukaza na bana abiranga ukumara za nafuo kwa toku mwenita nda kubezi yegwe kutu mwenita nda mwenitiza kwenye mwenita nda chase na biruwa unabira kato kukumu mkoko kwa alikuwa kubango numekiziki za mwenitiza
kutambula na agenda anonye kutekomu. Mungu kwa mtanga mungu kutu mungu. Na yungu sajia wa charo ya katuka wa mtu mga kutu kwa. Inza wadu wa mbaba kwa Aluwa na muna zaalisa. Kuto kato kuna ya doza jimbo kuna ya. Kwa na jende wa mzingi za yunga. Hava karo za tinodungu tenidi mba. Tule liya baba. Kwa jingi. Na yunga kutu wa. Wano chapa wa mtu wa tuna na aluwa. Kanika. Kukula. Mubile nundu mbuwe tele. Sama nabaga wa mwambe wa mkule wangu wa kore. Atenga sebaguza wa mwambe wa mbabu wangu. Kani imagini. Tuwa tetu ogele tigambe. Tuwa tetu gambe. Njo nakuru mungu. Mkama anga kuwa tetu gambe. Uyu za toku kena mwana mkala mga. Mkama kune tazi wa mwana anga kini. Mwanga sasana chiku kiti cha chiki ni chimu giri deko. Alatu wa kumwa. Mwana chiku kusura ni mwana. Amwana. Abala yagama kabuga miti. Bugera. Kasuna yote.
umuntu mwiza w'amaso namba zigura ngatari kutaka ko nazigura acho mu namba rw'umusiga cyaka ku maso asaje ukaraje ukaje nyi bitu byakora awura na wanda marusu awura na wandi kagutaka natumuri je kacha nyi bikuru bya yori sanganga ko ni nyi je ni kutegeza ati wari wenda uruyo gukora nengo moyo Omwe mtu kukungata kisa mungu kukole mili muna chane mirende ya kini. Ani soko ni kwenye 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 ya kini. Kwa kwenye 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 kwenye. Chichiru hati mkama akona buwana. Omubiale mekukupa. Katonda takuwa peka. Kuranga tangu wa yo. Mwishisela yole sakirala. Mwishisela yole sakirala. Singa wera wenge isu kutubaba agenda. Akati mtu kira, omwe mtu kufuwa yati anga kuelisa. Nyingi. Nyari kumuru ndi kuno. Mutaja ati yoko sofa ati, neyo rango vage ya dabara kuno. Yaga mati msoke mwadete le nanga, mbari kutu kile nanga wa. Jeba ite nyanga. Yenyanga. Yenyanga. Yenyanga ni nanga kutu kodiye. Ibaji sika msisiba te nanga, akodi ya nereli mechika. Kumbwa, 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 kumbwa
abantu bayinza okugwako oluyiri ojja tulaba amanga katusome katusomolabe oluyiri wa kumi kubanga yawonya bangi n'okugwa abalwadde ne bamugwako bamukwateko bonna baali balina ebibonoobono yawonya bangi n'okugwa abalwadde nga bamugwako bamwesuleko oyajja nakwesulyeko ddala nga agenderezebe tu kubanga mugwe muba amaanyi agakola ti agamuwonya kyagagamba ti bannange eryate ettono limbeerenga kumpi kubanga baba bamunyigiriza ng'akuba enkasa ati ng'ekaso akagolomola yenkola ki yeyongerayo mu mazzi kati enkuŋŋaana ezo ezisinga ez'okuwonya ng'ate n'oziteeka okumpi n'ettale lya kirinyanga kubanga abantu n'okumugwangako baamugwangako oli ayinza n'okuyima eno n'akkasukako omwana we olaba obwana buyita mu bbanga nga bamukkasuka ku gwe owulize abantu okugwako n'ogwa buli omu n'ajja nga oli akusutamako busutami bwata oli akuwewetuli oyo n'agenda awonyeza omula n'ajja n'obwetulo n'okukwekweyako bawone kubanga ekintu kyali kumukomako ki omusajja nakwesula ku bigere betu omusajja nakutomera mugongo betu akukuyeko akakokola kati omubiri ogwo nagwo mubiri gulumwa owulide ng'ayinza okuvawo nga bamusogoddesogodde waliwo n'okufiirako ddala abantu ne bakutulako genkula nga abalwadde bakutulako etumbo n'etumbo ng'olowooza nti batudde ku jinnya naye batudde ku muntu ne bamwesulako ne bamweyiwako n'endwadde zaabwe zebazoogera yooli amanye endwadde yeye kasajja nakukwekweyakoeno n'abeera bwatyo ng'afuusa ekintu nga gwogamba nti buli omuntu amwesimuulirako kakati yegwe baleka nga batisita ebyo byonna olabi kyava agamba nti yeetika endwadde zaffe no kati ono ye dumping ground ow'ebigenge naye abire kikugu kubanga buli kintu kyonna kyasigalanga ku kristo bo obulumi ne babuleka wa ne bagenda ki n'obulamu naye obanga kukibadde kikutawanya nga kikuluma ono gw'okirekera omulowooza ku bo kati awo kwe kumutikka mulaba kye musoma munaakali mu isaaya essula y'ataano mumeka yeetikka endwadde zaffe n'obunaku bonna bajjanga ne beetikkulya ku ki naye kristo ebikusuza nga otunula gwe nojja n'obirekera munno gwobanga naawe ebikusuza nga otunula lwaki obirekera omuntu naye amasema afangabaga oyo nabisobola gobera ye setaani era agambisa kubanga ebivuma ebyaba bakuuma byagwako ebyo ebyabaliko byemusoma kubanga ebivuma byaba bakuuma kagwako mazima yetika endwadde zaffe n'obunaku bwakugira yetika obuyinuka lwaka bajjanga n'ebyo byonna kristo bwe bwetikkulira abadde tayogera obwakasiruwe abuleka ku kristo owuli abadde omuzibe w'amaaso obuzibe we kyeze nagwetikkulira ku kristo abadde malaaya ng'atawaana edayimooni ye bwenzi bwe bona n'atambula ne bagenda nendeka nga mukolo n'atambula n'ekikozesa nayeti n'agenda wantu ayogera mu zabbuliti ng'ebuvanjwa bweyeewala n'ebugwanjwa bweyeewala nti bwatyo gyatukwesa ebyonoono byaffe ebibi byaffe okusobya kwaffe endwadde zaffe yamanyi gye yayikokoleranga n'atwala tebereza abantu okujja okukulegera ebintu ebyo abasajja ab'oluganda abantu baveeka n'obuzito bwabwe omu yalwala gakikulukuta omulala yalwala ekiddukano nga kitanga omulala yagira endwadde ezo n'enkyaffe eza buli ngeri ezitwogera omulala yeetakula butakuzi ey'omuntu ng'ayinza okwetakula naawe n'omusaasira nga ya lwala omususulenna yeetakula naawe n'omusaasira n'akwata ebbulaasa eno gy'olaba eyaaga nnyo esimula tooyi nga yawubya naye olw'okumumala temumala temumala n'akwatako ekiyinja omusayi ne gutandika okutiirika naye ng'omuntu akyawulira okusiibwa agalwadde ago gonagonagona aga buli ngeri koma bukomi ku kristo beka gwebwa owona obireke ddala tategeezanga babireka ku ye kati omuliro oguli mu ye negwokyayokya ebyo byonna ng'omuliro bw'ogutikka ebisusunko olinza ogutikka ebisoolisooli n'ogutikka ebisasiro n'ogutikka buli kintu kyonna byonna naye nga gw'omuliro gwongera kufeekenya nga gukoleki nga gulya
ngaba mukome ko mukome nti ngo kumugwa ko nza mugwa engeri ye ngale basho mu kuze kibu uri muri magatande gakanya kandi dukutanga gatumera tolera abantu gakaita mu brother wago kutomera mutomezi abantu kataba bifune muno wizibuka kuburi Tambara bakubutse ko tuyana toyina kiwe. Tambara ko batse.
buli kintu kyonna ekikyo ky'okwatako ebbeeni baagisutte ne gaalubindi baagisutte kubanga buli kintu kyonna ekiri kugwa omaze okulaba nga buli mwana omusinze erinnyo waagi egenze ne kooti n'essaati n'odda nga ekooti twagiziza essaati twagiziza ng'omugongo gunwiri ky'ova olaba nga abamu kye bakola abalina ekirabo ekyo afuna ab'oluganda n'abaga nti banana mulungamya abalwadde engeri gye balina okuzza abalwadde nabo banga bayita mikono gyabwe okutukako bawekaadi bulwakaadi gwesabira nsonga yali yakontroli yakibiina otherwise kisobola okukweyiwako n'oddayoeka nga omukono baagumeyi kasome tulabe kutesu ataano okuva binyoroso awo baatuuka ebibiina bwe byamunyigiriza ne bawulira ekigambo kya Katonda. Ye yali ng'ayimiridde ku nnyanja n'alaba amaato abiri nga gali ku nnyanja. Naye abavubi baali bagavuddemu nga bayoza emigonjo gyabwe. N'asaabalako eryato erimu eryali lya Simooni. N'amugamba okulisembezaayo katono okuva ku ttale. N'atuula n'ayigiriza ebibiina mu lyato mukama we. N'amugamba nti eryato lino lisembezeyo katono okuva ku ttale. N'abeera mu mazzi ng'ali mu lyato n'atandika okuyigiriza ekibiina ng'ali mu lyato mu mazzi. Yali abo amanya ekigenda okuddiza. Abaali awo akyayigiriza ekibiina. Omugenzi okulengera nga ttiimu ejja naye ng'ogubiina okujja guzze n'abalwadde gwetisa abalwadde. Kati nga bona abasajja bulya fast oli awaguza buwaguza jayinja bujingi tu sola bantu baalema okumutuusaako omulwadde ne bawalaa pa ennyumba ne batera okuwuga kyekyogwa ne bajjako akasolya ne bamuyisa omulwadde ne bamuyisa mu kituli ne bamuwandageza abantu baagenda okulya nga baguddeko tebafaayo bakiranyama yolwala gyagenda ne kufa batuwa lusuza ekyekyere oba Thomas oba Boniface oba Andereya yagenda okulya ng'omusajja amukudde ku mutwe kiki ekikudde nga muntu okutereza emirembe n'enjiri okugenda mu maaso omuntu ono alina kuwonya bamusula n'ogutambe gwe abantu bakoowa dda abantu baabonaabona dda n'abalwadde nze kankubuulire omuntu asula asigula oluusi yajja jjo nako omukuŋŋana bikaakuseko munazaaleti nenera bagati katukola ku jjo yali akyazize mukama ffe yakigwako mama batwagezeko takyazika nno naye kyova olaba satekeka mu bulamu bwaffe ayinza okukolekera emitawaana omukuŋŋana bwe bagga omusajja aza mukuddaabiriza nyo nayo ate olyagala nti bajjako tayiroze kitegeeza ennyumba yali sereka y'amategeka naye gwolowooza waliwo okwegendeza mmetegula tegere abakenya bajjakongagasuka eri omubuli obagaayingira bwe bagira ekimanyi nekigwenyamembe omusajja ali ku kitanda kubadde bamusitulidde ne batta ekitanda kyonna be kiri okuba ku bantu abantu ne beenoonyeza gye balaga okumanyisa ng'omusajja ali awo mukama ffe n'amugamba nti ekisebo wekyo kyekitanda ky'otugiira ogenda akasajja ne kaddamu obulamu nekasuka ekitanda kyako nekatambula kaita mumaaso nekagenda tekaaguza oba bunyeza yaani oba biri bitaaba ekibiina kye naye erinnya lyakyo yaani era naye kati tafuna obulamu yakwata ekitanda kye neyekikka n'agenda teyatumula mabega teyagamba nti kati nkusanga wa mpa ku ssimu yenamba y'essimu yebyo tebiri etambula kakati okuwonyezebwa kwalimu obuzibu ku bantu nga banoonya obulamu kwalimu kubanga ebibiina binyigiriza nnyo ate ng'ayinza okudda mu bulabe bwaffe sindika abantu bajja okumunyigiriza naye n'abasindika ne bagwe ate ye kyatasaanidde kukola owulidde oba okugamba abatume be nti muntaate mwalimu abasajja ab'ekifuba nga batomasi ayinza okuba omuntu ekikonda ate ogena okumaliza nga akulya omulwadde ekikonda kubanga akulyetinga wespes ekyavaga nti era tetombeere nga bulu kale nga kimuwa okuyigiriza obulungi era kimuwa okukola emirimu gye nga bwateekakoa n'amanya nti kiseera kyabalwadde leeta omuumu
bamurenda kale bamuleta katono nyo nabwa muri ato banajja amusabira nawo nyo kusinga ni bamuyiwa kale ndadezeza nyo kisingo bungu nekira bichi nzo kula bichi yo ne ebi na yo mbi manyo ndoza mukamato tavudale te byenge lige no ruse bila byenge lige no binatiro kula bichi ore moku kala jinsanga singa ninyenge bichi nzo kungwa ngobuza mukama nakubulira kiche chokukora ufuse nabi abantu bayinza okutera ensanga bajja okwebuza agende ejindi najja kumala okwebuza olugendo agende ejindi namala okumala kubanga bamala okuzuula kino obuuza mukama tebweyogera kira ogenda okumaliriza nga awaka wo tebagoba ogenda okumaliriza n'ogamba bannange kaneebakeko oba bebasa abaana baganina otaata oneebaka ekiri mu lujja abantu bakoma waba ara abantu bakoma waba ara abaami n'abasajja abasirikale ab'amaani ab'enjotakitaza abasajja waliwo omulala akuumu abasirikale nga 20 naye naraaja ali bona balemuti kanabadde njagala nange neebakuko nonawo neebaka kaka abantu balimuti ebi mujjukura kabisa Ate oba kyukira mukama balungi nnyo
ngabavude ku mukama babiri yokusinga omubi yenna gwe wali otegeddeko mu nsi bwe bava ku mukama setaani akolera mu setaani tatuma mizimu yeye nyini yeyejjira okubeera omusumba awulire bwe bakyuka okudda eri katonda katonda yenyini yalabika wakati mugo si basigi abo be bantu abo kati Sulemaani ebintu byonna ebyalingawo emisimba yali agisomye bikira kyabiraba lwamugamba tikogoli mukulu ebirayise teyagamba tuzotumutugira enkoka osokedye enkoka ana olunaku netasi ayinza okuba nga bamuleta nemmere nemirema okulu ng'akulungutana nze naakuganta ono kitange eyakuba omufirisitu n'abanunula mumanyo g'abafirisitu naye baakuba mu ngalo wano mubigambo bya nankani byajulira wano nga bamutwala emisinde n'abakadde bayiseyi ne bakyuka ne bamukolova nasobola ntya gwali mugugungu n'akabirira mukama n'alinnya endalasi n'agenda egibyoni mu nsi ya benyamini yeyali ensozi yeze bayitanga efeguli yeyali ensozi ennungi gwasobola okuwe nagenda wayo sataka kubanga yekangaite nazibiwe nagenda nawayosaka wamala okuwayo sataka nakomawo yabisata mulubiri abaye basekirekokomukoi kama nambala bikira nakuba okusaba kuwansali ebintu omugugu gwo n'obuzito gwezisebetaga okabitogerete kakani eyagala nkuyamba entya nambugamba nkusaba enkwana kubanga n'asobola ty okusiga abantu ina amagezi nkwegayiridde mpa amagezi yega nantaasa ku bayudaaya nambugamba nti osabye bugagga tosabye maanyi tosabye buwangaazi tosabye bakazi enkumi n'enkumi ebirungi byonna ebyabantu ebibasanyusa byebayita nti bino byebibasanyusa amaaso sibyosabye naye n'osaba amagezi kubanga ng'obeere n'amagezi agafuga abantu bano agamba n'olw'ensonga eyo amagezi gakuwa n'obugagga kukuwa n'ekitibwa kikuwa n'amaanyi gakuwa n'okwagalibwa abantu nkukuwa n'obuwangaazi nkukuwa te n'omanyi lwakyeyogera ekigambo ekyo kubanga era yamugamba n'ekiraza emirembe kubanga yamuwa okuwummulayo mubirozo kiraana naye omanyi lwaki mukama yamuwa byonna kubanga atuta amagezi kubanga nga ne bwatyabimu amagezi gajjaga kumuyisa n'omuli omuntu w'amagezi n'omutega emitego amagezi gamutondozoyeko bwe mukulumba okumutaba amagezi gamuyigiriza enwana ne bwotyomu emikwano amagezi gajja kumukwanira emikwano kati yagamba omuntu waba asabye amagezi aba amaze okukukokolako ki byona kati yagamba nayo byonna genda bakuye twala kasajja nekatula nekalimaibwe kalimira omuku singa onaafuga nosikolo kubanga yali ayogera munankani mu valiamenti minisita omu neyeba yagamba bagende bamutu ate bamukumi esase eyinga ne baleeta 14 gye bamutunuzaamu ne kumukuba n'agisesuka muvubuka muto ensi yonna neereekanga nona ebakwata omuntu nga n'oliyo obuyi olumu olw'omusajja kanyamalu bouyi n'osanyalala n'ofa naye omuntu gwokulya ekikompola ekikulu ekyuma kati gwolowooza oyo omuntu oyo afuga koleyo olowooza muntu kaakati oba ngaosa omuntu yasimagidde obusimagizi ngaatotomanyi nabwe yasuza ekiroba yabadde nabulwadde ngaatotonanyobuluaaction naye yenyini ayinza okusumagira ebi yekamuta pulezidenti yenyini asobola okusumaga naye notamuna olwokuba nti yeba kati singa bbi ente eyeebasa okuwaokwe ngaate teyeebase tutuko kubanga yaligambe kyanziryeko tuotwanna katebaku singa owulidde nti yayagala mukazuuka oyinza omusozi kale oyo afuga koleya
amahanga gagoroka kane kagama cyo mukuzo wengeri ngiye kumukubo busara ngo kumukuzo sorry America ari kucyo yari nsoro kama Baitwa mwamba olobubi. Baitwa bagala mwamba fuko mudua.
Amanya Gari Gamuni. Ogeni Gassi Kumi. Ejita Barika. Mwagari mkate, sanga katikone mwagari. Kwa sanga uwa msao, mga wafanyi mwagari kateti. Elako ugena mga wala dee tumbi, akumulia mtunuli zinge mwe wazite jinuwayo. Kama nyuba kijajaba mbuto, ziru watu. Wabule elinyo. Omulala aliwa ina gagule njevu, hemu sawa wama asungu ka, umula masungu ka. Omulala yasoma vya mugongo goka. Wewe yasoma mbu yasoma pati eno yuko, mkwa mkabana mbode pati mbu yasoma. Walo Dr. Luzigi, ye ya soma chesti. Yela ye mkubwa, ye bifuma wana. Walo ya mkubwa matia, mechitek ya gati, che umbula umbula, mchiba che umbula, chete geza chari chete. Na uo wakoma. Na yu mstakiyono yali all in all. Aba mani ya gawonya. Hamaso yomuo yu. Mwuzidi. Awe baita anga, mubasa wabati wabakita baji. General practitioner. I'm not going to be able to do this.
kubanga wakatuli kuzara vena tala mpa bagenda kuzara wati tamanyiti anada awo mbubi wako kusiriko mwana mtu asoko kicha yu nagenda mbubi jitema atama vijitema kuzara wafuno urubuto chite geze mikisa jejo kuzo mwuramu mitono wakupaku wakundi nyo mtono kari yesa aga kulisi hundi yesa aga kulisi asoburo kugenda ate kubanga gama chumburumi mwono zadira embele ya Uganda sinja mwonge chula banga kumu kazi wonga umu wa kuzara temule banga kumu mwona banga anate no kuzara mwona banga sinda sinda mtumtari wumu kazi enu mtute wumu kazi agenda zani ye yuko choba au ne mwoneba tituku kwa meuku wale wili kezi wawo uza kwa saji abezo mwona kuzi na watu hita na watu gamba batu wese ya mwove ya umu kazi wonga mwona bezi kama mwona kuzi kwa saji abezo gamburi ya gani ya gana kilina kuzi Umupagena maso nikagena nikaku minu katoi mkakasa. Na hapa sa unahunga batu mna kuzi. Ate kitu ya mwini taba kuzari taba kutu stati maka kristi na sote niku kena sila mo. Kwa alaba lukutu anana si ayu kama liyo ya fati. Mungu wa kutu. Kwa kutu kutu ya fati. Kama liyo wengu kwenye. Kwa mtu agena kwa mkama liyo. Amen.